Kuyugana lifestyle amanya nze sigawa mulishid. Kubanga nkutusa kembozi zona zona ze wandye taze okumanya. Nkula na mkule digawe kilifisali. Nenga we nabasubizo na korejunti. Ngena kubanga ntumira ku abantu abamu abaabala abani wa commentinga wano ku lifestyle. Ngena banga nsoma mumu nkula pola amanya gabwe. Noya yagala omutumira naye asobola okunsindikira oba okuteeka ku comment tujaba tumutumira. Kale waliwo amanyikiddwa nga Sandra na Nakayemba, Monica Sabano, Prosi na Chigula, tulya nabo Lukia. Kale yonga tuvuddeyo omukulu Edirisa Musuza, abangi gwe mumanyinga Edi Kenzo. Amawulire agavaako ku side eyo ow'omukulu oyo Edi Kenzo galaga nti ebifaananyi ebirala beeyongedde okufuluma ku mukyalo oyo agambibwa okuba nti yagenda okusikira omuyimbi Rema Namakula. Omukyalo ono amanyikiddwa nga Bera Maira oba Bera Mira, oyo nonno nga babeera wali eri maka gaabwe e Buziga era basula naye. Kati nonno agavaayo galaga nti omukyala akyagaanye okuyingira amaka ago agesseguku. Omukulu gwe yagamba nti yagagula obukadde 5 obwa Uganda gye 10,000 muza dola. Galaga nti omukyala agamba ogira ogumiikirizaako nze okuyingira maka ago agesseguku. Naye nga kigambibwa nti babeera bonna era basula bonna saidi zeeyo e Buziga. Si kibi omukyala ono ebifaananyi byeyongedde okufuluma bingi nnyo, ng'alaga kapoozi abantu abasinga basinze mwagalako olw'obulungi bwobwo, ndowooza ne kaskini ke akakeeru. Kale omukyala oyo Bera tannavaayo era teri n'omu yabakwatiriza mu vidiyo nga bali bonna bifaananyi bye bivaayo, nange simanyi oba bivaawa. Naye mutufu otunuulira omukyala wekibanga ddala wekigenda okuba, nze ndowooza nti yakoze decision entuufu, yakoze choice ennungi. Kubanga bw'otunuulira akakyala kano mazima ddala nange nalabyeko ne ngambo waayo, si nti buli muntu alina kufuna kirungi, osanga nange bye nafuna birungi. Omukulu oyo Edi Kenzo nga mutuufu ali mbintu omanyi abantu abamu oba basajja abamu tubeere netulowooza nti omukazi bw'abaako n'akabina nga kukoma eri mu bbanga n'abaako oba n'ekifuba nga kikoma eri waggulu nti oyo omukyala asinga oba abeera asinga okulabika obulungi. Nonno ate bw'otunuulira ono obula okudda ewaka ogobe owuwe, kubanga waliwo akafaananyi akayitinganya ku social media ng'omukyala ono aliraanyawo kabaketi akeeru akalimu akamuli ng'ayambadde akateeteeyi, mbutuufu kabaddemu ebyeru wayeroyero obutonotono simanyi, naye nga mbutuufu omukulu ng'alagira ddala nti asula bulungi. Kale ebifaananyi ebisinga obungi bano bye bateekayo oba bye tulaba tekuliiko kifaananyi ngo babe kisinga ekyo kirungi, wabula kuliko bifaananyi nga bakulaga nti beesemberedde. Kati ng'ekyo ky'olaba omukulu Edi Kenzo nga ali mu ssaati emyufu ng'alaga akantu ke mutuufu, kyekyo akeetaga. Kale nonno abantu abasinga batunula kati n'ekyo ekifaananyi nga balya mmere, balya ku ssowaani emu, ekintu ekitali kibi, balya ku ssowaani emu, kitegeeza abaddengawo ebbanga eyo mu sairenti nga mwagalira mu sairenti. Ffe nga tetumanyi naye ng'omanyi bannamawulire oluba otegeera ekintu nga kidda mu mawulire. Kale nonno omukulu Edi Kenzo mwattu kwasaganya ekintu ky'obulungi nnyo, naye era wabeerawo omuntu afuna omukazi mutuufu n'obeerawo n'ogamba naye kati ono singa mba neegwanyiza mukazi we nyinza mumujjako ntya. Bino abayimbi be muvaayo ne mugamba nti nno nze mukazi wa guuni nsobola omumutwala, omukazi wa guuni nsobola omumubba. Sooka we comparing nti omukulu Edi Kenzo bw'abanga sheemu before COVID abadde ajimbira miliyoni 7 okudda waggulu, nga oba yagala big talent yo nayo yonna osasula miliyoni nga 12. Kati mu kiseera kino eno
Webuze muyimbiki asingo sera mu gwanga waneno kuba twali tumanyi wali bebe kulu nengera arranging era milioni ezo Juliana Rema Kosa Neshiba kati ani oba muyimbiki asingo msajja one chokubiri weli balinya wano mu gwanga yomuko basajja basingo okwambala obulungi nti wayambala nakola design zezo nazo nazo nazaba atadeko oba ngofira oba mpalo oba ngatto no bibanga sibya bei nyo nayo mtu na dano labanga mbutufu fashionista so katogena mukubira mu ango chi okiba kya kubera international ndoza atambudde amawanga agasukka makumi asatu sinti atambula kugenda kulambula but nga bamwetaaga walio kawoka mu Africa ndoza agenda ke Rwanda nagenda ke Kenya nagenda ke Tanzania Sudan ino banga itayo Ivory Coast Guinea Nigeria nsi atawo deri Colombia USA Bungereza kachao kitegeza nti woba wakujja noba ne senti omwami ono bo mukuru ono abako ne party emu ja kusinza bojango musinza sente simwavu na yazidina nataja bakubeli mulinya boba omusinga erinya ajabai na sente atenga kusinge swaga boba gamba abantu abambazi waneno tikundi ayambala nanina oba natonya muli ani gogola asoro kubanga akira omukuru uyo edili samuzuza abat big talent ni mubba kubira chikopo mumanye nti omukuru wa moyo wa amanyi era wa tabu era wa abanga agenda kola replacement ya kachala ako katukuyite kachala bwanamu wasa ne bayanjula tujja muito omchala ne katika tuse kachala kubanga mbutufu karabika bulungi nyo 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 dala kale mugume mwena mwena abali eyo abawulira nti mbutufu madde mwepikira Kenzo mwulira Kenzo nti wotumula bot list eyo mwami ono kubachabe tusubiriza oba abambe tumanyi nti yali ayagaddeko mbutufu gwegerageranya ogabe mas, max ogame nti mbutufu ono akasinga kino ono akasinga kino ono akasinga kino ha bagamba abalungi tebafumba naye nawo tunulira omwana wa munno goyagala otwale simanyangali mu kiyungu asala nnyanya butungulu mbutufu nga ina kubeera nga bamulabiranga kyakulya kati aba bakyala balina kukola bino wamanga aina kukamula juisi he sigwe kuveri mbulero nandi agaddogo ya kaunga kwato mula wagire bane mukirize nje abantu abamu babera batusuka ko kale ebyo nga bichaliwe ebyo ero mukuru Kenzo ebimwe unyisako tebigwayo kubanga omuchalo oli Mathake gwasobola Martha Mukisa sorry Martha Mukisa gwasobola okubanga imba naye akaimba kaneno aka sango naye yavuddeyo n'agamba nti mukuru Edilisa Musuza wadebe nabiri webicho naye nze mwinako crush omuntu kuba n'omuntu crush tekitegeeza nti aba amwagala byalaavu bachi omuntu osomu bakone crush nga togenda kwegatta naye nga togenda kwigamba kubeera naye mu kikolwa kya mukwano ng'ate oyinza n'obanga toli interested muye kukwana just ngomwa womwegomba katugambe bwetu tyo ndio sobera unoga mu butufu nze omuwalo oyo ayogera lu Filipino oba ayogera lu China ne mwina ko ka crush buli watambula bwati buli wagira bwati bina byakola bi nyumira nenga mbutufu ne mutima gwo kimanyi wadomwina ko crush tosobola kubanga omukwana nakiriza oba tosobola kubanga omusemberera wali n'omunyonyola ensonga zonti munnange kino ne kino ne kino ne kino kale yomchalo yo Martha Mukisa naye yagambya wadde bifananyi biyitingana kino na kiri kiragango omukulu we yayingizaayo kifaru naye nange ng'omuntu nina omusaayi era omanye nti nno omwami oyo bwe mutula bwe nti wadde twakola ffenna akayimba akatunda era yanfudde kyendi walero bwe baali kuunga omukulu oyo agulawo oba atongoza afulumya alubamu ye a premiering alubamu ye you made in Africa mchalo yu Mathake ya gamba nti Kenzo ye muntu amfudde chendi singa siye nandibadde
nga sina chende monseno. So, okubera o kwa Kenzo na hapa kola beno na kuatagana ne management yangi. Nisobolo okola kolabo mbutufu cha amanyi nyo. Era nasamba jia ebigambo bya abantu abali bagamba mbu Kenzo okumuwa kolabo mbu yamala Musa wa sendi. Ndi ya mugamba leita wanaka sendi tukole kolabo. Na agamba nedda Kenzo ya mulabamu talenti na mulabamu n'obusobozi na agamba mbutufu. Omukyala ono kamuwe kolabo. Era oluyimba baalukubira ddala ne lutunda kidongo kyalo singa ndowooza tubadde mu COVID kyalibadde kigunda nnyo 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 oba nga kikuba nnyo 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 kubanga oluyimba kirizagana oluyimba lw'amaanyi. Kale bwe tuba tufunyeyo ka performance ka Masake oba interview ya Masake tugenda ba tugifuna ndowooza nze kamba sibule kamalekireyo ako ka interview tujja ba tusinkana urundi kale nsiga denze siga omulishi Miracle, miracle, miracle. I would never try now.